kameri aliwa. Gwe tata kameri. Banaji, omusajja neno taliyo kupuru. Anti ondabideko kutata kameri. Tomulabyeko eh? Andabeko ena, alabika aliyenu. Tata kameri. Choko. Munange mwami wange. Mwami wange ndi mumuno alabika aliyenu. Eh mwami wange gwennonya yandese waka omwana mulwadde tampadde sente nze gwola ba munonya simulaba. Tomulabyeko waneno tanaita okko. Kamunonya njamufuna. Tata kameri. Lengera. Mama Kamel.